Zabbuli ey'ekkumi. Kiki ekikuyimirizisizza ewala, Ayi Mukama? Kiki ekikwekwesezza mu biro eby'ennaku? Mu malala ag'omubi omwavu ayigganyizibwa nnyo, bakwatibwa mu nkwe ze baateesa. Kubanga omubi yeenyumiriza olw'okwegomba kw'omutima gwe, n'omukodo yeegaana era anyooma Mukama. Omubi mu malala ag'amaaso ge ayogera nti talivunaana. Ebirowoozo bye byonna nti tewali Katonda. Amakubo ge makakanyavu ennaku zonna, emisango gyo giri waggulu nnyo gy'atayinza kugirabira. Abalabe be bonna abasooza. Ayogera mu mutima gwe nti sirisagaasagana okutuusa emirembe gyonna siriraba nnaku. Akamwa ke kajjudde okukolima, n'okulimba, n'okujooga. Wansi w'olulimi lwe waliwo ettima n'obutali butuukirivu. Atuula mu mateegero ag'ebyalo, mu bwekweko atta abatalina misango, amaaso ge agatunuuliza ku munafu mu kyama. Yeekweka mu tteegero ng'empologoma mu mpuku yaayo, yeekisa okukwata omwavu, akwatira ddala omwavu ng'amuwalulira mu kyambika kye. Akutama, akootakoota, abasajja be ab'amaanyi ne basuula abanafu. Ayogera mu mutima gwe nti Katonda yeerabidde. Akweka amaaso ge, tagenda kukiraba. Golokoka, Ayi Mukama, Ayi Katonda, oyimuse omukono gwo, teweerabira mwavu. Lwaki omubi okunyoomanga Katonda, n'okwogera mu mutima gwe nti tolivunaana? Walaba, kubanga otunuulira ettima n'obukyayi okussaako omukono gwo. Omunafu yeewaayo gy'oli, wabanga omubeezi waabo abataliiko kitaabwe. Menya omukono gw'omubi, omuntu omubi onoonyeze ddala obubi bwe okutuusa obutabusangamu. Mukama ye kabaka emirembe n'emirembe, amawanga gazikiridde mu nsi ye. Mukama, wawulira abawombeefu kye bayagala, onooteekateekanga omutima gwabwe, onoowulizanga okutu kwo, okusalira omusango abataliiko kitaabwe n'abajoogebwa. Omuntu ye w'omu nsi aleke okubeera n'entiisa. Zabbuli ey'ekkumi. Mukama gwe neesiga, mugamba mutya emmeeme yange nti ddukira ku lusozi lwammwe ng'ennyonyi. Kubanga laba ababi batega omutego, bateekateeka akasaale ku lugoye, balasize mu nzikiza abalina omutima ogw'amazima. Obanga emisingi girizikirizibwa, kiki omutuukirivu ky'ayinza okukola? Mukama ali mu yeekaalu y'entukuvu, Mukama entebe ye eri mu ggulu. Amaaso ge galaba abaana b'abantu, ebikoowe bye bibakema. Mukama akema abatuukirivu, naye omubi n'oyo ayagala eby'amaanyi emmeeme ye bakyawa. Ku babi anaatonnyesanga ebyambika, omuliro n'ekibiriiti n'empewo ezookya binaabeeranga omugabo ogw'ekikompe kyabwe. Kubanga Mukama mutuukirivu, ayagala eby'obutuukirivu. Abalina omwoyo ogw'amazima baliraba amaaso ge. Zabbuli ey'ekkumi. Yamba, Mukama, kubanga atya Katonda aggwaawo, kubanga abakkiriza bakendeera mu baana b'abantu. Boogera ebitaliimu buli muntu ne munne, boogera n'emimwa eginyumiriza n'emitima ebiri. Mukama alimalawo emimwa gyonna eginyumiriza n'olulimi olwogera ebikulu. Aboogedde nti n'olulimi lwaffe tuliwangula. Emimwa gyaffe gye gyaffe, atufuga y'ani? Olw'okunyagibwa kw'abaavu, olw'okusinda kw'abanafu, kaakano nnaagolokoka, Mukama bw'ayogera, n'amuteeka mu mirembe gubasooza. Ebigambo bya Mukama bye bigambo ebirongoofu, nga ffeeza egezebwa mu kyoto ku nsi, erongoosebwa emirundi 7. Onoobakuumanga, Ayi Mukama, onoobawonyanga mu mirembe gino ennaku zonna. Ababi batambula ku njuyi zonna, obugwagwa bwe bugulumizibwanga mu baana b'abantu. Zabbuli ey'ekkumi. Olituusaawa, Ayi Mukama, okunneerabiranga emirembe gyonna? Olituusaawa okunkisanga amaaso go? Ndituusaawa okuteesanga mu mmeeme yange nga ndaba ennaku mu mutima gwange obudde okuziba? Alituusaawa omulabe wange okugulumizibwanga ku nze? Lowooza onziremu, Ayi Mukama Katonda wange, yakira amaaso gange nneme okwebaka okufa. Omulabe wange alemenga okwogera nti muwangudde. Abankyawa balemenga okujaguza nga nsagaasagana. Naye neesiza okusaasira kwo, omutima gwange gunaasanyukiranga obulokozi bwo. Naayimbiranga Mukama kubanga nkoledde obulungi obungi.
Zabbuli ey'ekkuminennya. Omusirusiru ayogedde mu mutima gwe nti siwali Katonda. Bavunze, bakoze ebikolwa eby'obugwagwa, siwali akola obulungi. Mukama yatunuulira ng'ayima mu ggulu abaana b'abantu okulaba nga waliwo abategeera abanoonya Katonda. Bonna bakyamye, boonoonese empitambi wamu, siwali akola obulungi newaakubadde n'omu. Bonna abakola obutali butuukirivu tebalina magezi, abali abantu bange nga bwe bali emmere, so tebakoowoola Mukama. Eri baalina obuti bungi, kubanga Katonda ali mu mirembe gy'abatuukirivu. Mukwasa ensonyi okuteesa kw'omwavu, kubanga Mukama kye kiddukiro kye. Singa obulokozi bwa Isirayiri buvudde mu Sayuuni, Mukama bw'alizzaayo obusibe obw'abantu be, Yakobo n'alyoka asanyuka, Isirayiri alijaguza. Zabbuli ey'ekkuminetaano. Mukama anaatuulanga mu weema yo y'ani? Anaabeeranga ku lusozi lw'olutukuvu y'ani? Oyo atambulira mu bugolokofu, era akola obutuukirivu, era ayogera eby'amazima mu mutima gwe. Atawaayiriza n'olulimi lwe, so mukwano gwe tamukola bubi, so takkiriza kibi ku muliraanwa we. Amaaso ge ganyooma omubi, naye abatya Mukama abassaamu ekitiibwa. Bw'alayira ne bw'afiirwa takyuka. Atawolera bintu bye magoba, so taweebwa mpeera ku atalina musango. Oyo akola ebyo taasagaasaganenga emirembe gyonna. Zabbuli ey'ekkumin'omukaaga. Onkuume, Ayi Katonda, kubanga nkwesiga ggwe. Ngambye Mukama nti ggwe oli Mukama wange, sirina bulungi bwonna awatali ggwe. Abatukuvu abali mu nsi, abo be basinga obulungi, bensanyukira essanyu lyange lyonna. Okunakuwala kwabwe kunaayongerwangako abo abawaanyisa Mukama olwa Katonda omulala. Essaddaaka zaabwe ez'okunywa ez'omusaayi siiziwengayo, so siitwalenga mannya gaabwe mu mimwa gyange. Mukama gwe mugabo ogw'obusika bwange n'ogw'ekikompe kyange, gwe okuuma ebyange. Emigwa ginguddeko mu bifo ebirungi, mazima nnina obusika obulungi. Neebazanga Mukama anteeserezza ebigambo. Mazima emmeeme yange njigiriza mu biseera eby'ekiro. Mukama mmutadde mu maaso gange bulijjo, kubanga ye ali ku mukono gwange ogwa ddyo, sirisagaasagana. Omutima gwange kyeguva gusanyuka n'ekitiibwa kyange kijaguza, era n'omubiri gwange gunaabeeranga mu mirembe. Kubanga tolireka mmeeme yange mu magombe, so toliganya omutukuvu wo okulaba okuvunda. Onondaganga ekkubo ery'obulamu, gy'oli waliwo essanyu erituukirira, mu mukono gwo ogwa ddyo mwe muli ebisanyusa emirembe n'emirembe. Zabbuli ey'ekkumin'omusanvu. Wulira ensonga ey'obutuukirivu, Ayi Mukama, lowooza okukaaba kwange. Tega okutu owulire okusaba kwange okutava mu mimwa egy'obukuusa. Omusango gwange guve w'oli, amaaso go gatunuulire obutuukirivu. Wagezaako omutima gwange, wajja gye ndi ekiro, wankema n'otolaba kigambo. Maliridde akamwa kange obutayonoonanga. Mu bikolwa by'abantu olw'ekigambo eky'emimwa gyo, neekuumanga mu makubo ag'abantu abalina ekyejo. Olugendo lwange lwanywera mu makubo go, ebigere byange tebiseereranga. Nkukoowodde, kubanga ggwe ononziramu, Ayi Katonda. Ontegera okutu kwo, ompulire bye njogera. Laga ekisa kyo eky'ekitalo, gw'alokola abakwesiga, mu abo ababagolokokerako n'omukono gwo ogwa ddyo. Onkuume ng'emmunye ey'eriiso, onkise mu kisiikirize eky'ebiwawaatiro byo, mu babi abannyaga, mu balabe bange abaagala okunzita, abanzingiza. Babikkiddwa amasavu gaabwe, n'akamwa kaabwe boogera eby'amalala. Kaakano batuzingizizza mu bigere byaffe. Bakaliriza amaaso gaabwe okutusuula wansi. Afaanana ng'empologoma eyaayaanira omuyiggo gwayo, era ng'omwana gw'empologoma ogw'ekisa we guteegera. Golokoka, Ayi Mukama, omuyimirire mu maaso, omumegge wansi. Omponye emmeeme yange eri omubi n'ekitala kyo, eri abantu n'omukono gwo, Ayi Mukama, eri abantu ab'ensi abalina omugabo gwabwe mu bulamu buno.
n'olubuto lwabwe olujjuza obugagga bwo. Banyiye abaana n'ebintu byabwe ebisigalawo babirekera abaana baabwe. Nze amaaso go ndigalaba mu butuukirivu, ndimatira bwe ndizuukuka n'ekifaananyi kyo. Zabbuli ey'e18. Nkwagala ggwe, Ayi Mukama, amaanyi gange. Mukama lwe lwazi lwange era kye kigo kyange, era yandokola. Katonda wange, olwazi lwange olunywevu, oyo gwe ŋŋenda okwesiganga. Engabo yange n'ejjembe ery'obulokozi bwange, ekigo kyange ekigulumivu. Naakowoolanga Mukama, asaanira okutenderezebwa, bwe naalokokanga bwe ntyo mu balabe bange. Emigwa egy'okufa gyansiba, n'ebitabo eby'obutatya Katonda byantiisa. Emigwa egy'emagombe gyanneetooloola, emitego egy'olumbe gyankwasa. Mu nnaku zange ne nkoowoola Mukama, ne mpita Katonda wange, n'awulira eddoboozi lyange mu yeekaalu ye, ne bye nakaabira mu maaso ge ne bituuka mu matu ge. Ensi n'eryoka ekankana n'esagaasagana, era n'emisingi gy'ensozi ne gikankana ne ginyeenyezebwa, kubanga asunguwadde. Omukka ne gunyooka mu nnyindo ze, n'omuliro ne guva mu kamwa ke ne gulya, ne gukoleeza amanda. Era n'eggulu n'alikutamya, nakka, n'ekizikiza ekinene ne kiba wansi w'ebigere bye. Ne yeebagala kerubi n'abuuka, era n'abuuka mangu ku biwawaatiro eby'empewo. Ekizikiza n'akifuula eky'okwekwekamu, eweema ye emwetoolodde. Ekizikiza eky'amazzi, ebire ebikutte eby'omu ggulu. Mu kumasamasa okuli mu maaso ge, ebire bye ebikutte ne biyita, ne waba amayinja ag'omuzira n'amanda ag'omuliro. Era Mukama n'abwatuka mu ggulu, n'oyo ali waggulu ennyo n'aleeta eddoboozi lye, ne waba amayinja ag'omuzira n'amanda ag'omuliro. N'alasa obusaale bwe n'abasaasaanya, n'alasa enjota nnyingi n'abeeraliikiriza. Ensalosalo ez'amazzi ne ziryoka zirabika, emisingi gy'ensi ne gyeruka mu kunenya kwo, Ayi Mukama, mu kibuyaga w'omukka ogw'ennyindo zo. Yatuma okuva waggulu, n'antwala, n'ampalula ku mazzi amangi. Yamponya eri omulabe wange ow'amaanyi, n'eri abo abankyawa, kubanga bansinza amaanyi nze. Banjigira ku lunaku olw'akabi kange, naye Mukama ye yannyweza. Era n'anfulumya mu kifo ekigazi, yamponya kubanga yansanyukira. Mukama yampa empeera ng'obutuukirivu bwange bwe bwali, ng'emikono gyange bwe giri emirungi bwansasudde. Kubanga nakwata amakubo ga Mukama, ne sireka Katonda wange n'obubi. Kubanga emisango gye gyonna gyali mu maaso gange, so amateeka ge saagaggyaawo gye ndi. Era nali eyatuukirira gy'ali, ne neekuuma mu bubi bwange. Mukama kyavudde ansasula ng'obutuukirivu bwange bwe buli, emikono gyange nga bwe giri emirungi mu maaso ge. Eri ow'ekisa oneeraga ow'ekisa, eri eyatuukirira oneeraganga eyatuukirira. Eri omulongoofu oneeraganga omulongoofu, n'eri omukakanyavu oneeraganga aziyiza. Kubanga onoolokolanga abantu abajoogebwa, naye amaaso ag'amalala onoogatowazanga. Kubanga ggwe olikoleeza ettabaaza yange, Mukama Katonda wange alimulisa mu kizikiza kyange. Kubanga mu kubeerwa kwo nnumba ekibiina, era mu kuyamba kwa Katonda wange mbuuka ekigo. Katonda, ekkubo liryatuukirira, ekigambo kya Mukama kyakettebwa, oyo ye ngabo y'abo bonna abamwesiga. Kubanga ani Katonda wabula Mukama, era ani olwazi wabula Katonda waffe? Katonda ansibya amaanyi, era atuukiriza ekkubo lyange. Afuula ebigere byange ng'eby'empeewo, era angulumiza mu bifo byange ebya waggulu. Anjigiriza engalo zange okulwana, emikono gyange ne gireega omutego ogw'ekikomo. Era ompadde engabo ey'obulokozi bwo, n'omukono gwo ogwa ddyo gumpaniridde, n'obuwombeefu bwo bungulumizizza. Ongaziyirizza ekkubo ery'ebigere byange, n'ebisinziiro byange tebiseereranga. Ndigoberera abalabe bange ne mbatuukako, so sirikomawo nga tebannazikirizibwa. Ndibafumitira ddala ne batayinza kuyimuka, baligwa wansi w'ebigere byange. Kubanga onsibye amaanyi ag'okulwana,
obafukamizza mu maaso gange abannyimukirako, era abalabe bange obakyusizza amabega gaabwe gye ndi, ndyoke nzikirize abankyawa. Baakoowoola naye tewaali mulokozi, baakoowoola Mukama naye n'atabaddamu. Ne ndyoka mbasekulasekula ng'enfuufu etwalibwa empewo, ne mbasuula ng'ebitose eby'omu nguudo. Omponyezza mu kuyomba kw'abantu, onfudde omutwe gw'amawanga, abantu be saamanyanga balimpeereza. Bwe baliwulira ebigambo byange ne balyoka baŋŋondera, bannaggwanga balinjeemulukukira. Bannaggwanga baliggwaawo, baliva mu bifo byabwe eby'okwekwekamu nga bakankana. Mukama mulamu, olwazi lwange atenderezebwe era agulumizibwe, Katonda ow'obulokozi bwange. Ye Katonda ampalanira eggwanga era awangula amawanga ngafuge. Amponya eri abalabe bange, weewaawo ongulumiza kwabo abannyimukirako, ondokola eri omuntu ow'ekyejo. Kyenaavanga nkwebaza ggwe, Ayi Mukama, mu mawanga, n'ayimbanga okutendereza erinnya lyo. Obulokozi bukulu bwawa kabaka we, era amukolera ebyekisa oyo gwe yasiiga amafuta, Dawudi n'ezzadde lye emirembe n'emirembe. Zabbuli ey'e19. Eggulu lyogera ekitiibwa kya Katonda, n'ebbanga libuulira emirimu gy'emikono gye. Omusana gugamba ebigambo omusana, n'ekiro kiraga amagezi ekiro. Siwali bigambo newaakubadde olulimi, eddoboozi lyabyo teriwulikika. Okuyigiriza kwabyo kubunye mu nsi zonna, n'ebigambo byabyo okutuuka ku nkomerero y'ensi. Abiteekeddemu enjuba eweema, eringa awasa omugole ng'ava mu nju ye, era esanyuka ng'ow'amaanyi okuyita mu lugendo lwayo. Evaayo ku nkomerero y'eggulu ne yeetooloola okutuuka ku nkomerero yaalyo, so tewali kintu ekikwekebwa mu kwokya kwayo. Etteeka lya Mukama lyatuukirira, erikomyawo emmeeme. Okutegeeza kwa Mukama kunywevu, okuwa abasirusiru amagezi. Okuyigiriza kwa Mukama kwa butuukirivu, okusanyusa omutima. Ekiragiro kya Mukama kirongoofu, ekyakira amaaso. Entiisa ya Mukama nnungi, ya lubeerera emirembe gyonna. Emisango gya Mukama gya mazima, gya butuukirivu ddala. Bisaanira okubiyaayaanira okusinga ezzaabu, era n'ezzaabu ennyingi ennungi. Biwoomerera okusinga omubisi gw'enjuki n'ebisenge byagwo. Era ebyo bye birabula omuddu wo, mu kubyekuuma mulimu empeera ennene. Ani ayinza okukebera ebyonoono bye, onnongoose mu bibi ebikisibwa, era ne mu by'amalala oziyize omuddu wo, bireme okumpangula. Bwe ntyo bwe nnaabanga eyatuukirira, so omusango ogw'okwonoona okunene tegulinsinga. Ebigambo eby'omu kamwa kange n'okulowooza okw'omu mutima gwange bisiimibwe mu maaso go, Ayi Mukama, olwazi lwange era omununuzi wange. Zabbuli eya2. Mukama akuddemu ku lunaku olw'okunakuwala. Erinnya lya Katonda wa Yakobo likugulumizenga waggulu, akuweerezenga okubeerwa mu kifo ekitukuvu, akuwenga amaanyi agava mu Sayuuni. Ajjukirenga bye wawaayo byonna, akkirizenga ssaddaakayo enjokye. Akuwenga omutima gwo kye gwagala, atuukirizenga okuteesa kwo kwonna. Tunaawangulanga mu bulokozi bwo, ne mu linnya lya Katonda waffe tunaawanikanga ebbendera zaffe. Mukama atuukirizenga by'osaba byonna. Kaakano mmanyi nga Mukama alokola oyo gwe yasiiga amafuta. Alimuddamu ng'ayima mu ggulu lye ettukuvu, n'obulokozi obuwonya obw'omukono gwe ogwa ddyo. Abalala beesiga amagaali, n'abalala beesiga embalaasi, naye ffe tunaayogeranga erinnya lya Mukama Katonda waffe. Bakutamye bo ne bagwa, naye ffe tugolokose ne tuyimirira. Lokola Mukama, kabaka atuddemu bwe tukoowoola. Zabbuli eya2. Kabaka anaasanyukiranga amaanyi go, Ayi Mukama, n'obulokozi bwo ng'anaabujagulizanga nnyo. Omuwadde omutima gwe kye gwagala, so tomummye emimwa gye kye gisabye. Kubanga omusisinkanye n'eby'omukisa eby'obulungi, omuteekako ku mutwe gwe engule eya zaabu ennungi. Yakusaba obulamu n'obumuwa, era n'ennaku ennyingi ez'emirembe n'emirembe.
ekitiibwa kye kingi mu bulokozi bwo, ekitiibwa n'obukulu obimussaako, kubanga omuteekawo okuba omukisa omungi emirembe gyonna, omusanyusa essanyu mu maaso go. Kubanga kabaka yeesiga Mukama, n'olw'ekisa ky'oyo ali waggulu ennyo taasagasaganenga. Omukono gwo gulituuka ku balabe bo bonna, omukono gwo ogwa ddyo gulituuka ku abo abakukyawa. Olibafaananya ng'ekikomi ekyaka mu biro eby'obusungu bwo. Mukama alibamira mu kiruyi kye, n'omuliro gulibalya. Ebibala byabwe olibizikiriza ku nsi, n'ezzadde lyabwe mu baana b'abantu. Kubanga baakuteeseza obubi, baasala olukwe lwe bataayinza kukola. Kubanga olibazza ennyuma, oliteekateeka engoye zo ez'omutego ku maaso gaabwe. Ogulumizibwenga, Ayi Mukama, mu maanyi go, tulyoke tuyimbe nga tutenderezenga obuyinza bwo. Zabbuli eya 22. Katonda wange, kiki ekikundesezza? Lwaki okubeera ewala obutanzibira, obutawulira bigambo eby'okukaaba kwange? Ayi Katonda wange, nkoowoola emisana naawe n'otoddamu, era n'ekiro so sisirika. Naye ggwe oli mutukuvu, ggwe atuula mu matendo ga Isirayiri. Bajjajja baffe baakwesiganga ggwe, beesiganga naawe n'obawonya. Baakukoowoolanga ggwe ne bawonyezebwanga, baakwesiganga ggwe ne batakwasibwanga nsonyi. Naye nze ndi lusiriŋŋanyi so siri muntu. Abasajja gwe bavuma n'abantu gwe banyooma. Bonna abandaba bansekerera ne banduulira. Bansooza n'emimwa gyabwe, banyeenya omutwe nga boogera nti, yeeweeyo eri Mukama, ye amulokole, amuwonye kubanga amusanyukira. Naye ggwe wanziya mu lubuto lwa mmange, gwe wanneesiza bwe nnali nga nkyali ku mabeere ga mmange. Neeyuna ggwe okuva mu kuzaalibwa kwange, ggwe oli Katonda wange okuva mu lubuto lwa mmange. Tombeera wala, kubanga akabi kali kumpi, kubanga tewali anannyamba. Zisseddume nnyingi zinneetoolodde, zisseddume ez'amaanyi ez'e Basani zinzingizizza. Banjasamidde akamwa kaabwe ng'empologoma etaagulataagula ewuluguma. Nfukibwa ng'amazzi, n'amagumba gange gonna gasowose. Omutima gwange gulinga obubaane, gusaanuuse wakati mu byenda byange. Amaanyi gange gakaliridde ng'olujjo, n'olulimi lwange lwegatta n'emba zange, era ondeese mu nfuufu ey'okufa. Kubanga embwa zinneetoolodde, ekibiina ky'abo abakola obubi bantaayizizza, bampummudde engalo zange n'ebigere byange. Nnyinza okubala amagumba gange gonna, bantunuulira, banvulumulira amaaso, bagaba n'ebyambalo byange ne bakuba akalulu ku lugoye lwange. Naye tobeera wala, Ayi Mukama, ayi ggwe annyamba, yanguya okunzibira. Wonya emmeeme yange eri ekitala, ne kaganzi kange eri amaanyi g'embwa. Ondokole mu kamwa k'empologoma, era ne mu mayembe g'embogo wanziramu. Naabuuliranga erinnya lyo eri baganda bange, wakati mu kibiina naakutenderezanga. Mmwe abatya Mukama mumutenderezenga, mmwe mwenna ezzadde lya Yakobo mumugulumizenga. Mumutyenga mmwe mwenna ezzadde lya Isirayiri. Kubanga teyanyooma, so teyakyawa nnaku z'oyo anakuwala, so teyamukisa amaaso ge, naye bwe yamukoowoola n'awulira. Mu ggwe mwe muva ettendo lyange mu kibiina ekinene. Ndisasula obweyamo bwange mu maaso g'abo abamutya. Abawombeevu balirya ne bakkuta, balitendereza Mukama abamunoonya. Omutima gwammwe gubeerenga mulamu emirembe gyonna. Enkomerero zonna ez'ensi zirijjukira ne zikyukira Mukama, n'ebika byonna eby'amawanga birisinza mu maaso go. Kubanga obwakabaka bwa Mukama naye afuga amawanga. Abagevu bonna ab'ensi balirya ne basinza, n'abo abakka mu nfuufu balimufukaamirira, y'atayinza kuwonya mmeeme ye okufa. Ezzadde eririmuweereza kiribuulirwa ku Mukama okutuusa ku mirembe egigenda okujja. Balijja ne babuulira obutuukirivu bwe eri abantu abalizaalibwa,